Bakubande ebintu ebisinga mwagala byogezo vola bakatolo bwa mama muwanye wanye nyonga afudde nenga atakoze ebintu bingi. Okimanyi nti katolo bwa mama yayi erinya eriya little boss byagagawaliddeko olwaleero nti little boss. Omuyimbi little boss. Katolo bwa mama yamutuma erinya. Okimanyi Mukasa Kadeya erinya lya Kadeya ye Mukasa Joseph eriya Kadeya katolo bwa mama yali mutuma. Okimanyi nti Roy Kapale that name Kapale ye yali mutuma n'olwaleero sitemanyi linnya lya Roy Kapale tufu. So katolo bwa moyo yakoze ebintu bingi waliwo jyo twabadde ku National Theatre gye kironga nga tuli kumulumu kujaguza kuba twadde tujaguza yagana okumukubagiza twadde tumujaguza waliwo producer omunga wamanyi mu ggwanga lino yakyogeredde nga bulijjo takinyega mu katolo bwa mama bannanga omusajja oyo yeyanjigiriza jita yeah the producer katolo bwa mama badde ayina ebintu bingi munda muye so kali naffe abamu mulinze ndowooza tumale okufa mulyoke muveeyo nkubuulira amazima kati kankyogere kino sikyogera nga kaatera ngenda sigenda kuddamu kyogera tumekinza abantu bangi olwaleero nga baakabi wano nga byonna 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 biva wano mukana muguno omuntu ogwolaba gono mayi munenemu ate nkyagala nnyo bajja byogera nga tumaze okugenda we've made presenters nejyokolera yennyini ku TV yabwe ninayo omuyizi ekyo tokimanyi aina ne show running buli lunaku ku TV. Hey. And you don't know that. Who is that? Era yene baba yogera nange tampita mbazira to nampita muzeyi. And you don't know that. They don't know the viewers abatulaba kati tibakimanya echo. So tukoza abantu banji. Bwe ntandika okumenya amanya nsolo okugera na manya ga abantu 10 ngabo no bamanyi. Nebo batu balabanga ko denga amanya ogakola ki ngogawulira. So ntinze nayagala nnyo Katonda kyampadde mbeka abalala benchi gabanyiza kokozo obudamu kugenda kutuuka olusi bivenamu olusi nterere mirimo jange emirala. How would you wish people to celebrate you? Nze muntu njagala nnyo nze njagala nnyo mubikole nga wendi nga nchaliwo naye lwakuba nti media houses ere omulimu gwonna gwe tulimu gwe tukola guno ogwa media gujjudde ego anti roni gwolwaleero omuntu asobola okujjabo amanya nti esaati ejeru zaakabiba zitya nnyo asolo okujja nati okugamba nti bannange roni oyambadde esaati enjeru eno ng'akimanyi ndi ojja kuvimba kyovala baba byogera nnyo ng'oli mu kofini wali mbw'oba tokyalina kyakukyusa oba tokyalina kinenze nyumirwa nnyo ebintu ebisinga nobwo bigamba omuntu nga wali naye omulimu gwe tulimu ekisingamu obungi ego kakati oli omuntu aba ayagala nnyo nakukuumira mu mbeera eyo y'okuba mbu oleme kwekkiririzaamu naye kati waliwo abantu nga nze nze byemmanyi mbimanyi nti mbimanyi ne bwoba gwetokiŋŋambye nkimanyi mbimanyi era seetaaga muntu yenna kubiŋŋamba wabula ninayo bemmanyi abali real ajja nakikugamba n'ogamba ye ono naye bulijjo akimanyi so obeerawo nga gw'okimanyi ate ekizibu ekirala nti tulina omulimu guno gwe tulimu nti gujjuddemu abantu abasinga bali reluctant bawummula nnyo bayina bye baafuna sigamba byenfuna mu ssente naye in terms of knowledge bayina kye baafunako abamu sibona abamu bayina kye baafunako sinakindi ate kati tulina ekizibu nti ku radio kwe tukolera ne TV kwe tukolera oluteekamu amasimu otandikirawo weebale kuweereza ne bwoba tolina kye waakoze kakati ekintu ekyo neki driving aba presenters ne barelaxinga never getting a complacent confident na manya not even being confident by their complacent but they got over confident never getting over confident kati never lose and chiwedde mu Luganda never langa janga bakasibire mbale never lose and chiwedde songa guno mulimo gwe tukola gulimu ebintu bingi nnyo nanga ayogera bino tukakola ko bitono waliwo n'abalijja ne bakola betutannakola era byetutalowooza kukola so kakati buvunanyizibwa bwaffe abaliwo olwaleero okutabangula omutwe okutakula obwongo twongere abantu abo batulaba they deserve better abantu abo batuwuliriza ku radio they deserve better kati oluusi yensonga lwaki olaba nti wabaawo omwana n'ajja n'abaako kyaleeta kikakinga attention y'abantu nti baludde nnyo mu bino ebya bulijjo ebiri nnomo bannanga abawuliriza baffe mwe bale kuweereza onono agambye ne tubeera mu eyo life mu eyo that kind of broadcasting it is so usual and normal so nze kyensinga okwagala bwe wabaawo ekintu ekikoleddwa mmanyi kino kyenjagala tekisoboka practically tekisoboka naye nze kyenjagala
njagala nnyo oku celebrating bwanga nchaliwo than when I'm gone. Ngengeri jiba celebrating ze musaka. Aha, kati ngengeri jiba celebrating ze musaka. Chokera, okumanya ebintu bizibu. Era wabadde in one way or the other, wado inabo osanga ngatera saka bamukuba. Bamukuba. Inga bamukuba kakati oyo daireri taimba nga kuimba na rumu. Hey, walonzere kwenda sanga ngaga manyambo kakati. Nyimba za agamba mbuye vye, yazitunda bamu wa sente, luachata, you know. Kati ngolabo mtu wa ina that mind, oyutasola kucelebrate ngango chali mlamu. Ochitegera? Yes. So kati wano chizibu, chino chengamba chenja galanzi. I know, practicability yacho tesoboka. Tesoboka. Kati mbeko chengambe chilala. Mm-hmm. Wano, kati gweroni, yoko leda. Chino nchikugamba, bobato funanga chikugamba, nze nchikugambi, era chibere ongo, uja kubera ongo chimanyi. Mwe, abantu bokola nabo ku TV station, joko lido baku radio, joko lida. Chijia kubaka rubirido kuogera, kubaka, roni olimo yimbi, ngovude kumauli, nolo olimo yimbi. Chijia kubaka mtu yenna wokola na yoku vayo kusosute nyimbazo. Reason, achimanyi ntibwa nasosute nyimbazo, oyinzo kuba kajino otuka, nabanga tacha kusobola. Ngabi wanvu yemu ebibyo. Ngabi tabuse. Kakati. Nsunga zambuse. Aha. Kati adena weka anga atakola ku TV gwe jokola. Oba ku radio jokola. Ngaja kudelia bikole byo nabyo weta aga gwe. Nechitu kwa kubera anga gwe roni ku TV kuokola. E nyimba zo zinzana okumati zizanya konga ati zizanya ku TV endala. Oba byenjogera bitegereka. Oba bitegere desebo. Acho likumula mubwange. Kakati echo chenjogede. Chitegeza bili, chensembeza wa chitegeza bili yobeda bie nkugamba. Omanyiru wa chichi bachitio? Nti chijalwa ego. Oyo tainza kubana wa inakubeira wao katifetu ino kusigaranga tuliba kabeja. Ningu ate buli omu katonda inawa ya muka lida wajio kuhitila. Kakati chitegeza, nti ono munno gokola ni wakata sobode kukolela chintu echu. Aba ganyo kuselebrate inganga woli.